Saabasajja Kabaka Musaza Bulemeezi bongeddwa okujjumbira enteekateeka y'okugaba omusaayi okutuukiriza ekiragiro kya Saabasajja Kabaka okutaasa abantu abafa olw'obutaba na musaayi. Olwaliro abantu ba Kabaka bano bayingiddwa olunaku olw'okubiri nga bagaba omusaayi era omwami wa Kabaka w'essaza Bulemeezi Kkangaawo Ronald Mulondo asabye abantu baabenda okujjumbira enteekateeka z'okugaba omusaayi n'ategeeza nti kikolwa kya bulabe nnyo ekisinga eri omuntu alina obusobozi kyokka n'atatuukiriza buvunaanyizibwa obwo. Njagala okwebaza ennyo abantu ba Saabasajja Kabaka abeetabye mu kutuukiriza ekiragiro kye olunaku lw'eggulo abeekatikamu baamunaanika ate nabe butuntumula abagabidde data z'omusaayi zisoba mu 12 mwebali nnyo mwebalire ddala kunaku olw'okubiri obaka bwenjagala okubawa buli nti twagala tujjukire bulungi nti okuliwa enguzi tewuli kwawo bokka abalya ssente z'ebintu ebibaweebwa okukola n'abatabikola naye n'abo abalina ekiyinza okutaasa abantu abalala ne batakiwaayo. Njagala okukubiriza abasajja mwenna nti buvunaanyizibwa bwa mugabo w'omusaayi okutaasa abakyala bammwe abayinza okugwetaaga nga bagenze mu malwaliro okuzaala ate n'abakyala okugaba omusaayi eri babbamu abayinza okugwetaaga nga bagudde ku bubenje oba abaana be tunaazaala nga balina sickle cells nga beetaaga musaayi n'endwadde endala zonna. Enteekateeka y'okugaba omusaayi yatandise lunaku olw'eggulo Musaza Bulemeezi era ng'ekulembeddwamu ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiyambibwako Radio CBS, BBS Telefina, Uganda Broad Transvision Service ne Red Cross. Okugaba omusaayi olunaku olwaliro okuli mu ggombola okuli Mutengeesa, Ngoma, Musaali wa Kyato ne Mutuba 8 Kikamulo. Abatuuze ku byalo okuli Kasaali, Kyagunda ne Katungulu mu ggombola y'ebukuula mu disitulikiti ye Kalungu beeraliikirivu olw'obubbi bw'emmwanyi obusitudde enkundi nga kati batema amatabi gaazo ne bazinogera ku ttale kye bagambye nti kigenda kubajja mu kulima. John Bosco Kasoma nga mutuuze ku kyalo Katungulu era nga mulimi wa mwanyi agamba nti ewuwe bakyala kimpadde baafulayo olusuku mwe bajja ekyokulya emmwanyi ze bazinoga kyenkana buli lunaku ate ng'ekisinga okumutiisa batema amatabi mu ngeri y'okwonoona n'effujjo. Abapoliisi batuyambeko singa tuba tukutte omubbi ng'oyo bamutwale mu kooti okusinga okubimalya wano ku poliisi emmwanyi obala kuwererako baana taamu eddako ate kati batema butemi matabi kati naanuga kuki kale waakiri singa anogako bunozi nemmanya nti nange esigadde naanugira naanugako kati nze nina yiika ssatu naye emiti ebikumi nga bibiri biramba batema butemi ne batwala. Bannange kye tuliko kati tetukimanyi obubbi bususse ezimu twaziguddeko eyo nga nganyize ntumu gye banogera n'olabanga bakufiiriza batubba tugenda ku poliisi ne tuwaaba poliisi ejja n'embwa yaabwe naye omubbi obamukwata n'abaddukako nkya poliisi tedda kunoonyereza. Obumenyi bw'amateeka bususse mu kitundu kyaffe ndiyambiddwako abavubuka ne basobola obbakubiriza okusobola okukola n'okuggwamu ebyo ebintu firimu n'ebitamiiza bibasusseeko obungi njaga mwenge amayirungi kati babeeramu ebyo saa tebaagala ne ssente ezibigula nga tebadda mu kukyankalanya ekyalo. Bo abalala okuli Joanita Kasaka, Matayo Musoke nga bano batuuze ku kyalo Kyagunda ne Kasaali bategeeza nti abavubuka abatalina kyakkola n'abakozesa ebitamiiza bangi mu kitundu kyabwe ate ng'ekinnaku abasirikale b'ebyokwerinda bajja mu kitundu kyabwe ne bayitamu buyisi nga n'oluusi bayitamu omulundi gumu mwezi. Richard Kiwanuka Ssentebe w'ekyalo Kyagunda agamba nti bamaze okuteeka mu nkola ey'amayumba 10 ku kyalo okwekumira ebintu byabwe. Obumenyi bw'amateeka tulina bungi nnyo naddala ng'abavubuka ababbi bamwanyi era ennaku zino tulinako be twakakwatako naye atuddukako akyanoonyezebwa ng'awulula emmwanyi n'abanoga ento kati nabikwasizza poliisi n'abantu bange ku kyalo naffe ne twekungamukko omulimu ne tuyisa ebizindaalo okulabula abantu abo omutindo gw'emmwanyi baagutidde ddala kubanga banoga ento naye ng'ekisinziddeko awo tulinamu abavubuka abataagala kukola oba abaagala okukyakala ennyo kweraga galaga kubanga bakwana abawala babatwala bisanyikirwamu eby'ebbeeyi. Abakulembeze b'eggombolola y'Obwakabaka eya Mituba 2 Bukulula mu disitulikiti ye Kalungu babakanye ne kaweefube ow'okunnyikiza enkola y'obwegassi mu ggombolola eno n'ekigendererwa ky'okulaakulanya abantu ba Kabaka mu ggombolola ya Mituba 2 Bukulula. Omusasi wa Fensubuga Muzaffar yalina ebisingawo.
Ente katekene yanjudwa Dr. Byansi Moses Kalyango ononga yatwala ebyobusubuzi ku lukiiko lw'eggombolola ya Mutuba ebiri Bukulula asinzidde kunana hotel mu kibuga Lukaya n'agamba nti abatuuze mu kitundu kino ekya Mutuba ebiri Bukulula tebannajjumbira bulungi bwegasi ebibiina ebyobwegasi agamba nti bikyali bitono nnyo e Lukaya ne Bukulula ate ng'obwegasi buyamba nnyo mu nkulaakulana y'ekitundu nga n'abantu abali mu bwetaavu agamba nti kyangu nnyo okuyambibwa nga bayita mu bwegasi Bwatyo Dr. Ono Byansi Moses Kalyango agamba nti batandise okusala amagezi ku butya bwe bagenda okuzza obwegasi mu kitundu kino basobole okuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okuzzaawo obwegasi n'asaba bannabukulula bajjumbire enteekateeka eno. Ekigambo obwegasi tetugeza nti tukisuula, tulina okukyongeramu amaanyi ate n'okuyamba bannaffe abalala. Era ekigambo obwegasi mwe tuyina okuyita okulaba nga tutuukirira abo abali mu bwetaavu. Era nze mu nteekateeka zange njagala nnyo okutandika omulimu guno, njagala kugukola tutandike okuyita mu bantu baffe okuba nnyonnyola obulungi obuli mu bwegasi obw'omulimu ogenda kukola. Era nze nga ntaddemu amaanyi gange kubanga nalabye ng'abantu baffe bakyetaaga okusomesa ku nsonga eyo ng'ate kyetaago eri abantu baffe mu mbeera ey'okwekulaakulanya ne mu mbeera ey'okuyamba bannaffe. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalu ekalungu mu Buddu. Abakulira ebyobulamu nga bali wamu n'akulira abakozi ekyotera batandise okunoonyereza ku nguzi erimu basawo mu disitulikiti eno oluvannyuma lwa Ssaabaminisita Robinah Nabbanja okukyalako mu kitundu kino n'abalagira okunoonyereza ku basawo abajja ku balwadde ensimbi. Omusasi wa Feso Sekimpirwazi yalina ebisingawo. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja sabbiiti ewedde yajjako mu disitulikiti ekyotera okulaba emirimu gya gavumenti era bwe yatuuka ku ddoli akutere center 4 n'akizuula nti abalwadde baali bajjibwako ensimbi n'aleka nga alagidde Kaawo saako n'abakulu ebyobulamu okutandika okunoonyereza ku nsonga eno. Olunaku lw'eggulo Kaawo n'abakulu ebyobulamu beevumbye akafuba akatakkiriziddwa mu bannamawulire ku ddwaliro eddene e Kaliisizo okunoonyereza ku nsonga eno. Wabula kyababuuseeko abasawo 76 bali mu ddwaliro lino bwe baawandise obupapula nga balumiriza akakiiko akagaba emirimu ku kitebe kya disitulikiti ekyotera nti nabo kaabajjako ensimbi nnyingi nnyo nga nabo ekityo Kaawo saako ne Dr. Edward Mwanga baali tebalina kweraliikirira kubanga obusimbi obujjibwa ku lwadde butono nnyo. Akulya eddwaliro lino erye Kaliisizo bantu bali mu Richard Mirego agambye tinabo baalemeddwa okuzuula ekituufu kyokka ne basalawo ty'okunoonyereza kweyongere mu maaso. Abiri byabadde byakulaba kituufu ekikolebwa naye kyagenze okuzuuka nti si bituufu kati ne bagamba kabagende nga banoonyereza balabe. Kwa CBS FM lidi y'obujjajja nze Sose Kimpirwazi kyotera. Ng'omwaka gw'ebyensimbi 2022 gufundikira okuggwaako bassentebe b'eggombolola mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bali mu kutya olw'emirimu egitakoleddwa ekiyinza okukosa omwaka gw'ebyensimbi oguddako. Mubaraka Sebuufu Junior yalina ebisingawo. Egimu ku mirimu egibobya bassentebe bano emitwe nga gyolekedde obutamalirizibwa mwaka gwa byansimbi guno ng'ate emirala giyinza n'obutatandikibwako wadde kuliko okulima enguudo n'okuzimba. Bassentebe b'amagombolola bagamba nti ku nguudo ezayisibwa okukolebwa mwaka gw'ebyensimbi guno tezinnakolebwa kumalirizibwa ng'ate n'ezo ezaali zaakolebwa mwaka gw'ebyensimbi guli ogwaggwa zoonoonese nga kakati batya n'okugenda mu bantu kuba baba banja enguudo. Kamuli Joseph nga essentebe w'eggombolola Kitanda era ssentebe w'abassentebe b'amagombolola e Bukomansimbi ategeezezza nti ensonga eno bazze bagitegeeza abakozi ba gavumenti abakola emirimu gy'ekikugu bayite ba tekiniko nga naye babategeeza kimu nti disitulikiti teyafuna ssente zikola nguudo. Kino ne kituleetera okubanga oluusi bajeti ezimu ziyingira muzinnaazo kati tuyina enguudo ze twatadde mu bajeti ya financial year jetugenda okutandika ejja kijja tukosa nnyo ate okutuukiriza obuvunaanyizibwa ku nguudo endala kati ng'oluguudo lw'eri ekisaka enguudo ng'ezo simanyi tunasobola zikola mu budde newankubadde ng'omwaka ogujja twateekateeka ate nga gavumenti sente teekateeka okuzisala zireeta ku magombo. Wabula ssentebe w'akakiiko akakola enguudo e Bukomansimbi era omubaka omukyala wa disitulikiti eno Veronica Nannyondo gye buvuddeko ng'ali ne babaka banne abatuula kakiiko ako kw'ossa ssentebe wa disitulikiti baakunya inginiya wa disitulikiti eno Sazi Martin nga bamulanga okukola emirimu mu kasoobo kyokka inginiya oyo Sazi Martin n'abategeeza nti baafuna ssente ntono okuva mu gavumenti ensonga lwaki emirimu tegitambula. Kati omubaka Veronica Nannyondo ategeezezza
tibagenda kuddamu baite yinginiya bamubuuza akana n'akataano wa watuuse mu kukola emirimo naddala mu kulima enguudo kulwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Nyini ntebe w'abavubuka ba boda boda mu Kampala Central Ndugwa Charles agambye nti abagoba ba boda boda mu Kampala si baakuddamu kwetaba mu kwewandiisa n'okukeberwa emitwe okugenda maaso ekira. Musi John. Aba boda boda obutaddayo mu kisawo ekiro okwewandiisa n'okusasula emitwalo gya ssinza Uganda mukaaga kikoleddwa Ndugwa Charles ssentebe w'abavuzi ba boda boda mu Kampala Central era ng'ono muwabuzi wa President Yoweri Kaguta Museveni ku nsonga za boda boda mu Kampala nga naye akiwadde oluvannyuma lw'ebigambo bya Lord Mayor wa Kampala Salonga Erias Lukwago bwe yavudde n'ategeeza nga enteekateeka ey'okuwandiisa ba boda boda bano bw'etaliwo mu mateeka era KCCA yote gimanyiiko era n'ategeeza okusinziira ku bibalo byakoze Mayor Lukwago ku boda boda eziri wakati w'emitwalo 32 mu Kampala buli omu nga ajjibwako emitwalo 66 bano bagenda kuŋŋanya ensimbi ezisoba mu buwumbi bwa ssinza Uganda 18 kyokka n'ekyaba boda boda okubaka ebiro omutwe balabo bategeera bulungi kino yakisambaze kubanga balina obukugu okikola be babutabika bokka wano Ndugwa Charles aba boda boda bonna obutadda mu kisaawo ky'ekira kwewandiisa na kusasula nsimbi ezo nga Minister of Works and Transport aveyo ayogere na idi aveyo ayogere baalemwa olwaleero nkubiriza abavuzi bange ate era si Kampala Central yokka division izo n'ettaano temuddamu kukkiriza tewaba muntu yenna addamu okugenda eri wansi ku polling station bwe banaaba bakubbye bakubbe ku lulwo bw'onooba biddwa bw'onooba ng'obiddwa ogenda kubbirwa ku lulwo naye nga si ku lwa Ndugwa Charles mwe ababadde bakeewandiisa tujja kwogerezeganya nammwe tulinze certificate ze baatusuubiza bwe zinaaba tezirabise ate era nze agenda obeekulembera okubanja ssente ezo ku lwa CBS FM 88.8 leediyo obujjajja mu Nnanda gwe Musisi Jioni. Oluvannyuma lw'eggombolola y'emitete mu disitulikiti y'e Ssembabule okulungula emyaka enabukya ekutulwa ku y'emateete nga tefuna nsimbi za kulima nguudo abaana enzaalo mu kitundu kino beekozeemu omulimu ne batandika okuzeerimira. Ssentebe w'eggombolola eno Ssenyonga Bekabyayi agambye nti okuva mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2019 eggombolola eno lyatongozebwa babadde tebalina nsimbi n'emu gye bafuna kuva ku disitulikiti ekibadde kigootaanyiza entambuza y'emirimu mu kitundu kino. Ssenyonga Bekabyayi agambye nti yasazeewo okutuukirira abaana enzaalwa mu kitundu kino bamukwatireko era kati basobodde okulima makubo okuli ery'emanyama Kaserutwe, Ruma Kasangara, Kanyogoga, Kibengo, Kasambya Karububu, Norwe Kafumu. Ssenyonga Bekabyayi yasabye abatuuze obutalinda gavumenti okubakolera ku bizibu byabwe wabula basitukirengamu. N'omulanga gw'okubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuzzaawo enkola ya bulungi bwansi okugitukiza okusobola okulabirira enguudo ezo kubanga tuzze tukizuula nti enguudo tuzirima naye mu bbanga ttono nnyo ne ziba nga zifudde olw'abantu okuziraba ng'ezaffe abazikoze. N'olwo ensonga tukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka n'omulanga ogw'okuzzaawo enkola ya bulungi bwansi ng'omuntu bw'alima n'atuuka ekiwanda kye kikoma n'ekitundutundu ery'ekkubo alirime tekina kye kimugyako kiyambeko amakubo gaffe gano okuwangaala tugenda okuddamu okuyisa amatulakita ng'amakubo gano gakyategeka gayita naye kati tusanze amakubo nga gaafa ng'akoma kulaba abatulakita ku mulembe gwa Ssentongo tewali kibadde kyakolebwa olw'obukulembeze obubaddewo so naye abantu bakubiriza nti ng'ogyeko okusaba gavumenti etuyambe naffe abantu bannansi bennyini tuteekwa okubeebeereramu naddala ekyo kituweeddwa ntukiwanga kya muwendo kubanga tubyetaaga ebintu eby'okusigalangawo. Bannaffe awamu n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda nze Isa Kimbugwe bakyayambadde awangaale Ssaabasajja.